Ate President Yoweri Museveni aguddewo ekkolero ly'ebisiripa oba eŋŋanzikiro ebyenkokoto ebikwata oluguudo lw'eggaali y'omukka ezimbiddwa abazungu okuva e Spain. Mwasabidde bannaabwe abalala okujja okutandikawo amakolero amalala mu Uganda kuba mu kiseera kino emirembe weegiri. President Yoweri Museveni mu kutuuka e Lugazi aniziddwa minisita w'enguudo n'entambula Gen. Katumba Wamala ng'ali ne minisita omubeezi wa Musigansimbi Evelyn Anite ssaako ne minisita omubeezi mu ofiisi y'omumyuka wa pulezidenti era omubaka omukyala w'Obuikwe Diana Mutasingwa. Amangu ddala pulezidenti aguddewo ekkola lino ery'egganzikiro z'eggaali y'omukka empya ziyite concrete sleepers. Louis Blas avunaanyizibwa ku pulojekiti eno alambuza pulezidenti emirimu gye bakola. Mu kwogera ku Pulezidenti Museveni yasiimye kampuni ya Spain eya Matthew olw'omulimu omulungi gwe bakoze ssaako n'okutuukiriza ebigendererwa bya gavumenti. Pulezidenti yasiimye amawanga ga Bulaaya olw'okuzuukuka kubanga Abachina abadde bayiseeko nga batandise okubatwalako emirimu emiyitirivu egiri mu mawanga ga Afrika naddala okuzimba enguudo z'eggaali y'omukka. But I want to thank the Europeans. I think we are becoming clever again. Because the Europeans have really lost out in reading the field properly. They are busy with other things, but and meanwhile there are other people like the Chinese. They have got better spectacles than the Europeans. Bw'atuuse ku nsonga ya Uganda okwagala okugula ekkolero lino ageetakizigana nakyo bw'atyo n'asaba Gen. Katumba Wamala okuleka abasajja bano beddukanyize ekkolero lino kasita tebagenda kulitwala Spain. The railway system needs a number of things. It needs sleepers, needs rails, the rails. Now, if they are all not made here, what does it mean? It means you must buy them from outside. Asabye Musigansimbi awala okujja kuno bakole ensimbi olwo bannayuganda bafunemu emirimu. Bw'oba oyagala kukama ente togireka mu ttale, ogikola ki? Ogireeta waka. Kati ente eza waka ate n'ogigoba? Nedda, leka abasajja basigale. Pulezidenti alabudde abadde balowooza okutabula eddembe nti bakulwako nga mateeka bagalagira kubanga baba bataataganya ebyenfuna by'eggwanga. The world is in chaos now. Wars, what, but we are here, we are quiet. Now the other time the World Bank said, oh, we are not going to give you loans. I said, loans, no. I don't need loans so much because I've got everything here. Minisita Mutasingwa asiimye omukulembeze w'eggwanga olw'okuzimba amakolero mu kitundu kyabwe kyagambye nti kigenda kusitula obulamu bw'abantu bakiikirira. Twagala kwebaza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okulaba nti ataddemu amaanyi ku industries, okulaba nti Buikwe district nga district tulina amakolero agasuuka 100, agasuuka mu 100. Kitegeeza first of all tuba tufuna emirimu. Ye Gen. Katumba Wamala aliko byalambuludde ku pulojekiti eno. Kati nga bwe tugenda okutandika okukola ne standard gauge. Standard gauge yeekozesa slippers zino za concrete. Akati banaabo bagenda okutandika tujja baga bannaffe already tulina obusobozi okukola ki obuzikolera wano. Temugenda ate zijja bweru oba kukola factory endala. Akulira mu kigali y'omukka David Bulega Musoke yayogedde ku pulojekiti eno n'obukulu bw'ekkola lino. Tubadde tutambuza ebyamaguzi okuva e Mombasa okutuuka e Kampala. Tubadde tutambuza abantu okuva e Kampala otuuka e Namanve. Tutambuza ebyamaguzi ku nnyanja nga tukozesa emmeeri zaffe MV Kawa, MV Pamba ku myalo egy'Ekisuumu n'e Mwanza. Erias Wamala ssentebe wa NRM asanyukidde ekkolero lino eryaleeteddwa mu kitundu. Singa totwala omukisa guno okwebaza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni omwagalwa olw'okwagaliza eggwanga lino okujja okuggulawo factory eno ekola slippers. Procopio Siromo yakusakidde eggulire ku Lwakukede TV.